Yo Gundam, yo get it. Ebintu bisatu mwe Museveni byabadde afiirako. Ekisooka agenda kuteeka omwe mbadde temunakimanya ng'ekibiina ekisinga ababaka abangi kye kireeta pulezidenti. Kye kijja mu paalamenti oba obadde tonakimanya. Kyetegekere. Ekibiina ekisinga gwe tomuyita musiru okutandika okulonda mbu tuleese abakadde, simanyi tuleese baki bano bonna, n'aba boda boda n'abaayagala kufuna abakiikirira mu paalamenti. N'abayimbi era ojja kulaba nga baleeta ono omukazi ono omulalu ono abakunanga yeeyita omuyimbi oyo agenda amukola agagambo ng'abaleese oyo mufulufiga kati yakiikirira oba balalu oba bayimbi nga naye bamuleese wali eri mu hawuse kaakati mwe kasita mwaddira abasajja bano abaava mu nsiko y'eruweero ne mubakwasa ensi yammwe kubanga ekisooka sewandagi kino njagala kikubulira kuba nkulidde weekubagiza bawandiika gye bayita master programu yaabwe tewali kye batatuukiriza 50-year master plan tewali kye batatuukiza ekyasooka balina okubaavuwaza mwe baasangawo ekyokubiri balina okutwala buli kyabugagga kya ggwanga bakitutte ekyokusatu buli mulimu omusava gulina okuba gwabwe bagututte. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Era mukyala Kadaga abadde speaker wa parliament omujjuvu emyaka 10 ate nga yali deputy speaker era emyaka 10 ng'eggulo yavuddeyo n'obululu 1997 oluvannyuma lw'enkola ebaddengawo era nsuubira mu government ye NRM mukyala Kadaga ye yasoose okumenya enkola eyo nti myaka 10 oba myaka bwegitiseeke bweyogera ono gwe tugenda naye katukitwale ku seeke nti seeke olukiiko olufuzi mu kibiina olusembayo waggulu bwe lwogera abantu bagenda n'ekyo ku nsonga ku nsonga za paalamenti kubanga bavaayo okwesimbawo ku bwa pulezidenti babadde naye ku kya paalamenti mukyala Kadaga ye yasoose okuwakanya ekya seeke ku nsonga za paalamenti n'agamba nedda era najja ne yeesimbawo bwa nnamunigina sale ebiroole ebiri ebisomba omusenyu bitukoze bubi nnyo ekkuba eriva ematu ga ssemuto kapeeka olukolaasi gwe mwayiwako olutonotono yenna aweddewo era ekkuba eryo liri mu mbeera mbi nnyo nalyo n'ekkuba eriva ekisule nakaseke kapeeka nalyo liri mu mbeera mbi nnyo so njagala kusaba nabadde nfunye omukisa olunaku lwajjo nensinkana ne minisita Kasajja yansanyusizza nnyo kubayo omu ku balina ettaka ekapeeka yazze naŋŋamba emmotoka yabadde emuttidde essemuto mbu ekkubo bbi nnyo n'agamba mu bunaku aweereza nakaseke sente naye talaba kye zikola ne mugamba nti singa waakiri yalemaddeko kyali nsanyusizza nnyo minisita Kasajja yabadde minisita wa finance era yagambye nti Katonda bw'amuwa omukisa n'addayo ekimu ku kisookerwako kolebwako ge makubo ge nakaseke n'ekyannumye nno namuga ekyannumye nnyo obutale malako waakiri kubanga ffe wetuba twogera nti ebitundu byaffe biri bubi ebiseera ebisinga abantu balowooza tuba mu kulimba sebo kensembyayo njagala kusaba omukulu oba bamuyita Itimaana oba Bitimaana ayagala otwala ettaka ly'ekibowa sebo ejjoogo lyammwe lye mujje ye wammwe eyo oba gye wava mujje musengula abantu ekibuna omusajja w'omulugono bangambye nti obadde oyagala kujja simanyi musengula abantu b'omulugono mbusimanyi abasika basaleko ebibanja nkiddamu teri muntu alina lukusa kusala ku kibanja kya muntu ab'omulugono nga temukkiriziganyizza buno obufere bwe mujje eno mu kibuga mbu Kampala agaanye simanyi gundi yasikira mbu weekobaane n'owa poliisi mugende wali teri tteeka likkiriza muntu kujja kusala ku kibanja n'olwekyo ab'omulugono mumpulidde n'ab'ekibowa oyo mukulu simanyi Itimaana oba Itimaana mugambe wajja alina okusengula abantu sebo neyanziza nnyo omukisa gw'ompadde neyanziza nnyo ku kya mwami Kasajja onzijjukiza nabadde ne mwami Lugoloobi ku Sande mwami Lugoloobi omanyi ekibadde kya COVID kyamukwata kyamuyisa bubi nnyo n'amala emyezi ebiri emulagaawo ng'ali mbyuma n'abamutwala ne Nairobi n'amalayo omwezi mulamba n'ekitundu era baalonda mwami Lugoloobi yewe NRM yeke yayitamu Kayunga baamulondanga n'ebiri ku nsi tabimanyi abantu be baamulonda lwakuba nti mukozi nagendayo ne mbuuza nga yabakolera era yewe NRM yekka mu Greater Mukono that is Kayunga eyali nkambe nti ndoza bali babiri
constituency ni kayunga town mwensimbu lugolo erejo nache uya nyo anti abantu chairmani wa budget committee na yeye chemweza kuba ali chairmani wanga mu parliament chairmani wa budget committee na ye lugolo byo amusirugolo byo mu kuba bakabe simbu kakati ekifanagana ko ne chairmani kasaija mwami lugolo byangambye wenali njogerako na yejo ku sande na ngamba bwe bantu ali mulago ngechume ekirina okunkebera omubiri gwonna okumanya obulwadde obunnuma nga tekiriiyo naye chairman wa budget committee bantu ala nsambya nsambya ye yalaga abantu nti lugolobi muki mulwadde wa covid naye mbwe yagende Nairobi nayongera n'okulabanga ibintu byangu nnye byeddwaliro buli chuma kye yetaaga we ekiri na gamba Katonda bwa nyamba ne nama nga kye yamani wa budget committee ne budget neyisanga buli twalire liiti wali faro regional faro nino diteka mu ejuma sebo era yangambe bachi nalwana na era yangambe bachi nalwana na mwami kasaija na yaroza ya ono oyona libolokoro ku dwaliro lya ferie semuto akati bona yangambe aje nati nkugambe ayinzo obutadanga kya mali wa committee tusobaka tireke na yenze chemwe bazako bugolobi ne wakubadde we nalimu okudda kwetekwane uyisa is a very transparent man mulizo tuka wali ne mugira ku bintu byona ne mudda yeri ne wanagana nabyo ni mugende wa speaker ni mukoma weno nze ne kubo lyangeriye kisule na kaseke kapeka twaliteeka mu budget emabegeri na yate ne bagana bano okulikola no okay. Ekyo sebeero okumulonda kwe ni wakubadde nze ndi wano kikune unyisa hey. Bwana sentamu tusokere okulonda kwa speaker gulo parliament kati mpya egena maso na ye okusinzira ku speech ya president nebyabaddewo nebyogerebwa nze kati sifa yani speaker na ye ekibiina ekisinza n'ababaka obungi mu parliament emyaka kati etaano tunulira pat parliament yaffe muzukuru wange kabimbu raisi makumati nilodi akutumide agambe we bali kubiriza bulungi parliament bwenji tunulira okusooka byonna sooka otunulire omuwendo gw'ababaka abalimu bitaano abiri mwenda ekyokubiri ky'oteeka okutunulira geemaanyi Yoweri Tibuhaburwa Kaguta Museveni geyataddemu okulaba ng'asuula Kadaga kubanga oyogedde ku speech y'eddakiika 10 ezasembyeyo Maama Museveni yatuuse ku parliament ndoze sawa nga tezinawera nnya speech eyo yagikoledde zaabadde zigenda kuwera sawa nnya ez'ekiro era sekikubo yabadde amutaata sawa nnya ez'okumakya president asooka ne yeetooloolamu ko oda pepe tugamba ajja kubeerawo ng'okulonda sawa nnya ez'okumakya nga waali kati bwe yatandise mu speech era atandika okwogera akubuulire engeri gye yabaddewo n'agamba nti otayibwa ne muyita ekiro naye bwe naabe nga tebikeeribedde ne nzija ku makya era ne ntandika okukuba obusimu bw'omala okulaba amaanyi ge yataddemu mu kulwana okusuula Kadaga oteeka okukaabirako eggwanga naye onale bosi wanda jinga tonagenda wala yasooka kujjamu obosi obosi wa deputy speaker najjamu ne sekikubo bano bonna babadde nga jjamu nga basubiza ebifo by'obwa minister era ekifo omu ku basajja abali the best MP abasobola abasaanira n'obwa speaker yoyo omusajja obosi amanyi amateeka ali kalamu simufere ate ategeera ababaka tugende maaso kakati oteeka okukaabirako eggwanga lino omanya nti mwami Museveni ayina ye ekirala kyagoba mu maaso ekiri fishi kiki kwongera ku kisanja myaka ebiri kukola transition kukyusa semateeka kugamba nti ekibiina ekisinza abaka abangi mu parliament kye kinaayitanga president yasigale nga yeetuulidde wali kwongera ku kwewola ssente wateekwa okubaawo ekinene ekyokubiri kye natunuulidde bano bannamateeka bakimanji bayita sanctity ya parliament omuntu okuleeta amagye mu byobufuzi abaamagye zinabeeranga mu kanse wakiso ng'owa polisi tayingira mu kanso kyembaazi ez'aba kansalaazi naye amagye nga gasa atuukira mu presikiti za paalamenti kuba paalamenti tize declaration awo baabadde ebadde paalamenti nga yeetudde naye n'owulya pulezidenti ng'ayogera mu backgroundi mukama wange baabano bazze okusaasanya korona ng'ekyamazima ebirango omukyalo ono kiraaka wa paalamenti yabirange ennaku nga nnyo emabega tetewali mubaka wa paalamenti ajja ku mukolo ogwo nga tafunye certificate ya covid
kati mwami Museveni be yabaddaga amanti bagenda okusasanya covid baba debani okujja kaba SFC kubanga abona baluta maguzi boba bakebera ani yabakebede baba dine certificate zabwe bano baluta maguzi certificate zabwe zabaddewo ngera buli muntu akimanyi tuta maguzi ya tete tayira wasobola kuita kuyingirawo ngati bamukebede kati bali abasatusi abazo kuingira mu parliament ngoma dembe abo siba ku madembe parliament muyingirwa sewungu che yabadala na parliament atera kwa tunudde manyi bitu bizibu nyo ndi wogenda mukulonda ojja kusanga yo byabakama ogende mu court owabe bakubye osange yo doro era wamulabye mu kifo ky'okumugamba nti abayingidde mu parliament bakoze kikyamu yagambye naye gamba nabo beyise bulungi enkola etagoberera mateeka etuletedde obuzibu wano ekyatalama Museveni mu nsiko kuzaawo enkola etambulira ku mateeka ne semateeka nze kwekyo okugamba nafiirwa kitange ne baganda bange banna mwa wakati waliwo abalenzi musanvu twasigala ababiri bokufeka nze ne muto wange maweji aliddeki ng'ate ffe bato abataano bonna baafa kuzaawo enfuga etambulira ku mateeka ne semateeka. No uri omuntu ngagamba ati bano baba satuse eteka ligamba ono bwe yeyisa obubi mu parliament lutamaguzi sergeant ati amuzi nga amufulumya speaker gwokola lulingi teligamba nti owese FC yingira mu parliament omusituleyo byebine byekisibu byenala byomugundi ono nga ayogera awali batekwa kufa era bali basana okufa ze order gye mnalina eteka ligamba amenye omusango ye na penokodi akirambika bulungi na jimanyi tewali wo teka ligamba ati Evans buba kusanga ne mundu bakutti bagamba tujja kuttibwa nga kote maze kuchalia mchango tokola ki leo mtu latta abantu ekasese chikumwa 5 momu najja mu parliament ne yewara na gamba tabali batoka kufa omuntu najja na kuba abantu emigoli na gamba ti bawo basasanya covid kati ne covid abantu batandise kumwe kwe kamu eranga bugubadde so bo tunulira bine biliwo tolemwa kukabira kugwanga na yobuza nze semanda gisenganze mbadde Rebecca alitwala kadaga mbadde ngenda kule kulira no baka mu parliament mbuve konzire nchikubuziza wa njobera no gwe moderator wafi singa mzee sekale agamba di Evans wano mu studio nkujeo gendo tandiko kulongosa toilet za radio Simba todda yo wachi ye wamwe no lima lumone obokiriza no gende eri mu toilet ne umuntu abadde deputy speaker emyaka 10 ngo kujja oyali minister abadde speaker emyaka emirala 10 je emyaka 10 yaka ngo mugamba nti agenda atuleno baganda bange atino lwe tamaguzi minister kati ate kadaga agenda kutula mabegana wa tamaguzi wa minister wa mwechi sikirize wa wete nga wete kokozi nga bana amongera tabai tamaguzi yakola na yakola mu gwamani nyo mwini ne kati wali wali wensongeno nti wabadde wo ebidabika nga mu kibina ngera bwembaga enti kirabika nti kadaga byonna ya soso okubimenya nti twamanyira nti okukujja kecho bwa baka bencha gendo bere prime vice president bwono janga entebe yo weri onchitegedde na yecho mchala kadaga yachogerira wonti yecho techikola chi na chigana techiliwo na chigana kati president kirala cha se mukulonde bakuno kwa baddewo parliament techaliwo nti kati akachiko kebaita sec ne enale mukokasi ye parliament buli chebisalabo chechikola au tutuina parliament ere fudde kati bano bagwano bafuba utamaguzi basigadde kujja waffe ku byalo kubogolera batu bako ttaka naye okusuubira nti utamaguza na Isa Mwechi Sutula utamaguzi alete minority report ku musoro guno ogwa OTT ne bamulemesa ne bamuvuluga ne bamusuula eri mu kasasiro naye abasuula utamaguzi buli gw'otunulira ku simu ye kuliko VPN naye ng'ate bafuna omusaala munene teri atalina simu eriko VPN ku basuula utamaguzi kati mwami Museveni kyatukoledde yasoka kuta kitongole kiramuzi bwe yadira omwami doro yali kumpi asendye kubakola interview nafuuka chief justice ekyo nakigatta ku ye mwami Museveni kyagala kitongole kiramuzi kikola kakati ne parliament keyamaze okudira gundi ono namuteeka mu nkwawazi omusajja wa UPC nina bantu bera banokola bera UPC ebikolobera tukola nga tukola ebikolobera bingi kati bamu ebyo bingi tetuyinza kwera bera UPC byatukola ena nina kuje tulimu okubona abo nani bamuseven tebali ze mbukulembeze senga CUPC hani yali balesi abantu bakuba abantu emigo nga naye wabwe nti tebazikuba omuntu naye nyumiriza mukuba abantu emigo president mulamba nga atudde eri abantu bayingira okwata mbaka wa parliament zino bira ngonga kansala wawe sibe ukansala uyimira bwimizo kati nze hotel bo kansala achikirya na bweru muri kikola kiso discuss
DPC na kubira saluti. Ndise wakati nana vienga. Akaratu wakata nana waka fane na wumu nukusu matibuasa wa basini ya tu wa TP1. Babu jewe mkulunda anti. Nga beba kutaba waka parliament. Yawa sika sika nyevi toji. Echo chite gezaki. Mata sangitite ya parliament. Mamu seven ya gisa. Mamu seven ya atukoze wubi nyo. Njo msai guwa batu wa fabai. Ogwai kafabafu la bantu wa fe. Gwai kila mwe maglea. Ntile tuwaru anisa government is obote. Ati mamu seven ya abikoze. Na asusa ni obote mbako. Bwana kakani. Chivi ichi mwami Museveni kumwanirira omuntu akiriza okukwatira bendera ye kibiina kye n'agamba kanwane oli abadde wa kibiina mateeka gavuddewo mateeka wegali agamenye oba tagakiririzaamu tagamenye tagakiririzaamu kale n'aga kangende independent mwami Museveni n'avayo n'aganti ah nze nange nalwaniridde muntu wange we nawulidde abagenda n'oli nenwanirira muntu wange ekibiina kyange kisigaliwo kibi kye kikirimu ekyo ne parliament ya Afrika bojira kumbale. Esokera dala, umuntu wukula notusa emyaka mwami Museveni jali na kakatu. Emyaka ejo juwe chiti. Era uwegendiza nye vigambu vyo yugira nebi kuru avi. Atuna genda wala mwami Museveni ya soka na ala gana ganti nze yuresi. Nze sijiri imu. Era nekulo ya chogede na agamba waveyo ya agama antina wakira kundi. Muruatu. Era abambaga antu ya maze naga. Atapu wamaze. Wamaze kuwa olanya tiketi naga antu. Olanya tumwade tiketi. Bisika dagi nda kolechi. Yerwane ku. Atapu kulonda bukua wede naga na suze ntu mula. Zindi jenwa. Nakoze bulichimu. Sende za afurumi bulichimu. Kakati president the fountain of honor. Oyagala omwana wange yakuli dejo. Nga kuulira nolwa lero ambuze kibuzo mudde muki ntono musajja yomuye yayogedde jjo era yomuye ayogera kakatate ye president the fountain of anna ekyo kimu ekyokubiri ntunde muganda wange wano sewandaki n'obusungu obw'amaanyi ennyo nga ayogera nti nno abantu be president yalumbe parliament naje nakule bintu ebyo na waliwe bitachewunisa nebo sindike mpisi okuwoza katale noga enyama yalazeewa gwego twewunya Nisi teri ya matu, teri ya gondi Semo za siri Teri ya mudu Semo siri wa mkubaji siri kukuoza Naronda chagulanyi Nisi teri ya gondi Nisi teri ya gondi Semo Naronda chagulanyi Nebo mwa naronda chagulanyi Ovuna anyizibu Olino ovuna anyizibu Okula antolete nchuka chuka mugwangalio Ilawo wango tudewa nukuredio sima Ngatoi nacho okoze Ngozinze mikono nga Museveni achari president atenovayo naga empisi ya seku nyama na eji kuwa abula na eko la buweti kwa omaro kugela bandu bako ya uli engombo ya mwami Museveni obuyinza buluani lile bukwate bunyweze buleme awendaga chariko kati mwema gara koleji awendaga obuzibu na sebu ya buluani lile na bukwata ya bunyweze zari no bulemera binobyo nabye tuchalaba ku bituza owo njogala wentu Uganda kose kituza kituza kisigala kituza kichali kituza president Yoweri Kaguta Museveni abana batuwa nedda boyamiranga ekinusu obemere ne mutuga bamubanga ekikonde mugongo wane bamusonse ku lugalo Mumumiro. Na kumyao. Ni aru msoseka. Asinza urugaluruwa. Tawawa. Asinza urugaluruwa. Uwude. Na kumyao. Bobango ya gara uwez. No kukumya ukulaba. Nga SFC ingila mparlament. No kukulaba. Nga wiru ya abantu. Elidi flexed mkalo. Bano ba mkulu. Rutamaguzi bano bakao. Nadalo nukao na u. Okuveru wero mwuri ya mpi. Opposition. Bisanja bibiri. Nakasake. Bisanja bibiri. Bisanja bibiri. Nanzibwe mkura kwa uyo msanjono. Sebo siri yezu. Bisanja bibiri. Nakasake. Uwira kawo na u.
Nuruwechu, uvuna nza bwe tulinanga nange mwenji. Bwe tutanaba kukola eri bana Uganda. Kwe kukwata omusajja. Okumukwata mikono. Tumusimbe olugalo. Tumusimbe olugalo. Mumumiro. Mumumiro. Mwanyika. Oshukule. Ngeno bo mwanyika basewo na manyamu. Ngeno bo mwanyika. Nye yari nagwe ya labula. Sebo mkade wano. Botuna wate tukozecho. Tujia kukawa. Tujia. Ebi ntubinji. Echi kadaga gumogela ku. Nzenge ya soma Museveni nemutegere cho mkama nchimwebaza buli bantu lo batandi kokula bango inamka integrity ngo inamka integrity nenkula jokula mu emirimu jo ngo inamu kumugongo nebo kuba mutono dala ngo sobolo kugamba president nti nedda echo techikula bwe kitu bale nakuzo. Bale nakuzo Museveni takitiza parliament. Parliament ajiteka u. Uluwa abantu wabala abo na wabala venti Uganda ilina parliament. Neye takitiza parliament nebe bisa lulubuwa u parliament. Tabikitiza ajiteka u nga chifana nji. Na kugamba sebe mkuru Evans. Museveni Uganda ajifuga nga chi Nigeria. Nti mu Nigeria ra omuntu nga bamufumise no roza nti akoze eki afunde ne party 2 ajate nga yesita eh e Nigeria yes no rwetu njagala twetegereze bulungi njagala twetegereze bulungi nti bwe tunaba nga tunava mu Nigeria kya Museveni tulate ka otade okulonda kwa speaker biti ane kuketi wali okulonda kwa speaker kakubereka bo president sebo. Abantu abakera ku machane basimba line ne balonda abantu bawe baluta maguzi boyito byebyo okubera mu bina ijeje ngabe luta maguzi kaona wo ngomu bibwana ja na ingira mu nju na atike bintu enduru nevuga ebune bigenda ngabi wandagara bwasule mitwalo jo 10 tusoba ganto no mubi wachi wachisa ansuti de mitwalo 10 atinga ingide ku bintu byona bikoze cyabitu no recho. Omulanga bana eche chaba dewe gulo kabonero obonero akole kene metakola chi italabika butia Museveni bwaya gala mubu yinza ate watu wabade from day one butia Museveni bwate sula kugumi nkiliza muntu ye nago baganti ono wachiriku echitainza chikumi nkiliza he's the only bull in the crack ye nume yoka bwabe lao omuntu ye nilemu kabakato ekalinyi lila. Yembera mutukola ki mututambirira esawa ya lero noreke kishaba de ogulo kirage bulaziba na Uganda waje tuva ne waje tulaga eyo yenkole wechitwa yeluka kuta Museveni tewali kipya ne yanziza ampulirizo mulungu nkomawo temuvawo Fuji Network and such a movie que Nekala Angala Amo District here we que Wayunga Mbola Terulero on your speed and when you go over there Fuji ne tuba wabuli ugaga buli kamune bakatwala lero bakomyo buli kimu bakitupe nolwekyo lecho todamu okuchogera abantu bo mu Buganda bwe bali manya omugaso gw'obuyinza n'ebitiibwa bye baagala bintu biri bibiri obuyinza n'ebitiibwa byawukana olwalero w'ekitiibwa akasajja akataliwe kali akalina obuyinza kamusamba samba likabwa masulawo na asulawo ebyombi kugambye obimanye era toddeyo kwekubagiza wano okwekubagizaako mugende mu byalo mugamba abantu bammwe ne Museveni ne bannewe bajjalo tebaali nawe bali nze nakubuulira nti wa Museveni teyalina na maka n'olwaleero nikuteera wano obukadde 10 bondaga amaka ge wegaali oba ekibanja kye ng'obutwala waakiri n'abwewola n'olwekyo ekyo nkikugambye n'abwewola tolidde statement yange n'olwekyo sebo naye sebo nga ngenda ku mulamwa nzikiriza nsaba abakulu bannange ndabye abaana be baasibye banne muta abaana ba people power ndabye mukyala wa Sebuufu gwe bayita Eddie Mutwe agenda kuzaala naye talinaawo 10 era ngambye kiraaka wange nti ampoleyo milioni 2 waakiri nzitwale ewa principal wa fazi we mukyala wa Eddie Mutwe
siri mugaga nange nina amabanja era sina awo sente nanebe sina tatula abamanja naye tulina okuyambagana mu struggle ngenda kugamba kirako ayi muwandiki dampeo milioni bili nziweleze mukyala wa Edimutwe tasobola kuzalira ku rubalaza awo nga wetuli era sebo mukama wange njagala kugamba kukyoba doyogerako nti tetulina kunenya mwami Museveni namulabyenze nagenze mukulonda mwami Museveni tunenya wa bwerere abantu bali mutulo bebase era njoza yoza mukulu oranye yali owa UPC eya wangu dobwa sipiika n'omumyukawo nze bwonsinga mu kalulu nkukwata mu ngalo n'engenda n'enkola ebyange era nzenze kandoza se mukulu kakande omubaka w'opposition yagende Nakaseke nembagamba nti bwondaba mu ovali gwe we Nakaseke mpaka lwotandaba mu ovali nviirako ddala kuba ekisooka nasoma ngenda okwesimbawo nali nkola mu UN ne simeewo oyo gw'olaba kati adobera ewaabwe eyo mu kyalo oba alima simanyi n'olwekyo abantu baffe wano bwe tutaakome muze gwa kwagala ssente twabadde n'abawagira Kadaga naye kasita mwami Museveni yabayise bw'omala okumulaba ng'oyitirako ku Serena okeera enkya nkugambye okeera enkya nga waliwo mukwano gwange ennyo ow'NRM mukyala ne namutunuulidde ne njagala n'okusesema nsonyiwa nga mbuulira ate muzeeyo atugambye ate tuli mu mabanja n'olwekyo munnange ebya Kadaga bagendeyo n'abala ffe tetwabadde tetuwagira Kadaga nti wakuba w'NRM lwaki naye bagamba twatunuulidde abaliwo ne tugamba omukazi ono alimu akamwozoola bw'otunuulira olutalo oluliwo wali eri mu paalamenti akwatakwatako era n'olwaleero n'abawangudde tebannajaganya bwolabaalaba ono bweoli bwe yeefuulafuula bw'ati kubanga ffe tumanye ekigenda maaso olutalo olujjamu olugenda mu paalamenti yaffe eno omugamo na Rebosiwanda gyewakugambye three arms oba amasiga agakola gavumenti gonna gafudde kati totale eryo abalamuzi waliraba ono eyabadde akulira okulonda kwaffe awamba amafayiro ga munne nga basala omulango omusango gwa His Excellency Kyagulanyi kati wane waffe wabaddewo akamozwa ne wakubadde Kadaga mubi w'NRM mbi naye nakugamba ano nti ffe waffe mu kyalo tuba ne bokisi y'ennyaanya faaji naye olaba nti kino ekinyaanya yadde kiri mu bokisi ya faaji naye kisobola okusiikasiika n'olaba n'ekitasiikira ddala n'osuulira ddala eri kati bali bwe basalo ne bagala tuleete kino ekitasiika ffe kyekyaffe twesobola kuva eri n'obatandika okugamba ntiowaayo ate ekiikasiika eno gy'oba olina okugira it is a choice era mwami Museveni okugamba nti yasuza akuba amasimu buli mubaka twatunuulidde ababaka ng'abamu omutunuulira n'oyagala n'osesema ku byabadde ayogera n'oludikya lwe yatandise okwogera wali n'omusimbi mukulu Museveni omanye ekyasinze okunsanyusa nagamba Kadaga oyo nga tufuluma nga twagala kwekyanga nga Museveni asabye triliyoni 3 nga tumaliriza paalamenti ng'ennyongereza yasooka kuva kyankwanzi n'ayomba nnyo sente munnemesa mutya okuyisa ng'ebyange era ngenda kufaafaagana ne paalamenti ku triliyoni z'esatu kwe kwabadde supu kwe kwabadde fupu w'abannaffe abakomyo nga boogera fupu abayise ng'eno ku triliyoni z'esatu n'olwekyo nzeze yayisa be bazimbwa kubanga kakati paalamenti era nze nga Ssewanda gyebwakugambye ababaka abamu ebudde bwaffe tugenda bumalanga nnyo mu byalo byaffe nga tulaba embeera kuba omukulu takyalina kyayagala kyatasobola kuyisa ne bw'obeera wali n'oyogera bakugamba yogera ogende kubanga omukulu kyabadde ayagala buli kimu kimubeere mu ttaano waliwo ebintu bisatu bye bateekateeka nedda n'ebyo byonna ne bwe yalwana abadde ye yekka asobola okuyita minisita n'amugamba gwe minisita bakugambye eno amakubo mafutu nnyonnyoleko era walabye eno onooba mukazi wa mutabani w'Obote wamulabye nga zina walabye ono omukyalo ono gwe baakuba ekiboga akalulu nankabirwa era n'olwaleero amugamba olina okujja weetonde wano walabye ono omusajja eyabba ssente za Global Fund sijja mukubuli ojagenda omwenoonyeze walabye omusajja eyatwala ettaka lya Nagurik Square Miles ezaali eza gavumenti bonna nga bali wali bamugamba tulina okumufulumya n'olwekyo ate oyo simusaasira nnyo Kadaga kubanga bamufulumizza nga naye akimanyi nti waliwo obeera mu mpisi ng'oli ndiga zirina okkulya era ye yabadde akimanyi nti endiga bw'ebeera mu mpisi ziba zirina ojja zisooka ne zigiweeweeta naye bwe bageraagizeemu bweti nga zigamba kati tumulye kati oba amufulumiza agenze ewaabwe era ebintu bisatu mwami Museveni byabadde afiirako ekisooka
agenda kuteka umwe mbadde temunakimanya ng'ekibiina ekisinga ababaka abangi kyekireeta president. Kyekijja mu parliament oba obadde tonakimanya. Kyetegeke. Ekibiina ekisinga gwe tomuyita musiru okutandika okulonda mbu tuleese abakadde, simanyi tuleese bakibano bonna, n'aba boda boda nabayagala kufuna abakiikirira mu parliament. N'abayimbi era ojja kulaba nga baleeta ono omukazi ono omulalu ono abakunanga yeeyita omuyimbi oyo agenda amukola agagambo ng'onga abaleese oyo mufulufiga kati yakiikirira oba balalu oba bayimbi nga naye bamuleese wali eri mu hawusi kaakati mwe kasita mwaddira abasajja bano abaava mu nsiko y'eruweero ne mubakwasa ensi yammwe kubanga ekisooka sewandagi kino njagala kikubulira kuba nkulidde weekubagiza bawandiika gye bayita master programu yaabwe tewali kye batatuukiriza 50-year master plan tewali kye batatuukiza ekyasooka balina okubaavuwaza mwe baasangawo ekyokubiri balina okutwala buli kyabugagga kya ggwanga bakitutte ekyokusatu buli mulimu omusava gulina okuba gwabwe bagututte ekyokuna n'abaana baabwe bonna baalina okusoma ng'abamwe babakotogera ekyokuna ebitongole by'okwerinda byonna birira kubeera mu bantu baabwe b'abaana baabwe kati gw'oli luddawa ekyasembyeyo ettaka lyammwe lyonna balina oddibatwalako mutandike okubungabunga tolaba kati niwe bakulana kujoga mbu tusondere kabaka sente zimutwala mu ddwaliro ng'olaba omusajja yajja n'olusaati oluyulifu mu nsiko z'eruweero mbu ayagala kusondera kabaka nnyinisi n'olwekyo mbadde nkugamba sebo ebintu ebisatu mbikusamalayizingira ng'ogende wa mukulu kakande bagenda omuntu asinza ekisinza ekibiina ekisinza ababaka abangi mu palamenti kye kigenda okuleeta pulezidenti ekyokubiri bagenda kujjawo gye bayita Milo Land obadde okimanyi ekyo waleese omubaka wa paalamenti atafunanga na nasaletiki atafunanga na kukakadde ng'omusaala ne bamulagako wali ku ssente n'ayiika amalusu ate eyo ensonga lwaki nkugambye tonenya mwami Museveni bwe muba mulonda bantu bafaanana batya wannakubuulya wano nti buli mulonzi afaanana n'omubaka we amukiikirira eri mu paalamenti n'olwekyo sebo ekisembayo sebo bw'oba ng'oli mu transition ng'okoze kye bayita empire kuba bano batufuga mu empire oba mu bwakabaka dynasty ng'okoze dynasty yo kino kyetegereze kanso kakande olina okugyawo buli nkonge yonna esobola okwekiika mu muntu ogw'oteekawo essaawa yonna kadaaga ye muntu abadde asobola okuyimira omu NRM n'abagira kati ono omukulu akugamba bwe nvaawo ndeeta mutabani kati bano bonna ebikonge byonna olina okubijjawo n'oteekawo bano abakuba mu ngalo era omukulu ayagala gurupusi zino zaba mukulu sekandi baani ezo gurupu bwe zityo na bano abagenda omuyisiza buli ssente ze zaayagala zonna mu paalamenti kino tukyagala byonna ebyo byawedde era nze ne bwolituulira nti mu lukalala lw'ababaka ba paalamenti abatateesezza mu mwaka guno lutamaguzi taliimu teweewuunya kubanga waliwo ebiseera bye tugenda otuuka tubuuze nti eno tusobola okugenda ne tulobinga wansi ku birala naye wano mu paalamenti we tutuula ne tuba nga bye twogera tebiwulirizibwa ng'abakulu buli kimu bayisaawo nga bwe baagala tuba tukolawo mulimu ki ntumiddeko nnyo ne ku faatha wange okeeki bwana mukulu w'ekigo ky'e Kayunga ebigambo ebyo olutamaguzi byabadde ayogera nakolako sinaaliyo ne nkubuulira kiki ekisoboka okubaawo nti lowoozaako mwami Museveni ng'akoze constitutional nga yeetaaga vice president naye wakati awo nga tugambye nti vice president yambalako ekisanja kya president ne bakeera ku makya bajja kuleeta omuntu omu ng'alina ebizibu bibiri nga w'amagye ate nga muganda wa pulezidenti mutabani wa pulezidenti kati tukube enduulu mu majaliza ayininge wanaasigalewo oluvannyuma lw'emyaka ebiri 2028 omukulu agambe nti obulamu bwange bukaddiye atuule eka omulenzi asigalewo nga pulezidenti emyaka emeka egyo emyaka esatu gimumala okugoba okuleeta ababe abanamunyweza mu bukulembeze so bino twabigamba abantu nga tetunnagenda mu kulonda nti amaanyi gonna tugase ku paalamenti era nze nenjagala kulowooza nze nali ngambale muganda wange obuteesimbawo
twali waneka kandi yamanyi gona tugase ku parliament mamu 7 tumulemese bibiri bya kusatu kati mu bibiri bya kusatu bogata ko ne ba independent leaning asusama abaka makumi yaga ana abalizavu bali wali wabali mamu 7 ne bwagamba line takali afe bamugemere iroyo nze nabagamba nga bakalonda akachiko kaba mugemerere nchi chikale sechi mamu 7 yayogere bigambo bibiri nchabi jukira muchenda mwesa ne muchenda mwetano yagamba nti abasemateeka bampadde byonna naye kye batampadde lyettaka njakola kyonna ekisoboka okulaba nga nditwala. Eriyo mikwano gyaffe balina pulogulaamu yaabwe ku TV boogera nnyo ku ledio boogera nnyo ku ttaka eryo naye ne bagamba nti olumu baavumirira Katikkiro nga Katikkiro yagambye nti ebizibu by'ettaka bitandise lwaleero. Naye omuntu agamba nti waliwo ettaka lya busuulu n'envujjo twabuuza ekibuuzo nti etteeka lya busuulu n'envujjo lwaki siryo zaawo okusinga okukola eppya bwe liba lyalimu. Kubanga etteeka lya busuulu n'envujjo lyalinga liraga nze ow'ekibanja nenanyini taka bwakola. Nzira ebbaala bwe nabeera nga nfiiriddwa nga mpeereza nakabaluwa kabeeranga ku bbaasi bakasula wali ekaddugala omuntu nga kimukakata kwa kalonda akatwale mayiro zirino nga 8 ne katuuka eri kati abantu ne batandika ow'emuwogo aguleeta ow'ekijja kubanga bali ku ttaka lya jjajjange nange olumbe bwe lwatuukanga okwaba nsula mu bucuzi bugambutusi ne nkwata akajambiya kange n'abaana luseregende mpita ku kkubo lutamaguzi yapita sebo waliwo wanembidde n'enkyama sebo wano waliwo omuwogo n'enkyama sebo wano waliwo ebijanjalo ebyo Museveni nga bimuluma. Abantu bangi babuuza n'ebibuuzo abaganda bajja w'ettaka naye bo tebabuuza kibuuzo wagye bajja ente kuba baalina ettaka nga ffe tulina balina ente nga ffe tulina ttaka naye ensaalwa ebaluma ku ttaka. Bino byonna palamenti egenda kubikola kiki kye natandikire nakugambye nti amaanyi mwami Museveni gaatadde mu kulwanirira okulaba nga ajjawo kadaaga wateekwa okubaawo ekyamaanyi nnyo kyagira ki kyagoba kati fike tusaba bano baliverandirwa nga tusuubira baddeyo ku mavivi gaabwe kubabba obiseera ebisinga obungi boogera ne Katonda basabe Katonda atutaase ebitujjidde kubanga bino ebiriko bisukka ontegraffe ng'abantu wansomooza ki gye wali oyagala okugenda okutuulidde baruta maguzi njagala atuse n'okwatula nga tewanayita na sawa abiri munya ati bwe mutandaba temwewuunya sita sawa abiri munya tezinayita njagala kukiddamu era njagala bana Uganda bakitegeere bulungi nnyo okujjako nga tufunye enkola endala enyiga ow'ekitiibwa Yoweri Kaguta Museveni wuliriza mukama wange yabadde alwanirira kibiina ki yabadde atereeza yabagambye nti oulanya nabagambye nagambye tayebwa nengamba ne gurupu ye bwalaba ku ngulu olabootyo nawe ekitiibwa Museveni kye yabadde agenda okukolaolanyawafeweenaalemu kwe kutereeza ekkubo mwagenda okuyisa ebyamaguzi bye byanaaba asimagulinga yabadde atereeza butereeza kkubo owootya enguzi abasirikale ku booda road block ozikoze otya onaziyita kootya ye ng'omutunzi wa magendo yabadde atereeza kkubo eryo yadde tali kuba sipiika yadde atereeza kkubo mwagenda kuyisa byamaguzi naye nga bwe nabagambye basibo ne banyabo abatuwuliriza olwaleero bwe mubanga mwagala enkyukakyuka tegenda kujjira ku silver plate w'ekitiibwa Pulezidenti Museveni ya pulezidenti ayina kunyigibwa mba n'omukwate mba n'ozinyiga n'akaba nonga bwakaba weeyongera kunyiga wetuwulidde ngaoliogoyinza yabulwanirira n'abufuna n'abukwata ebyo byonna abyogera alina okubulemera kakati ssebo kakati tulabi ssebo era olina okusuubira okuluma olugalo wekiwulidde anti kakati bw'ono otya guma nywera katoyogera bw'oba otya okuzaala olutalo lw'ekikyala omusajja onoonya wa togenda kubuusa mwana omwana obwe toyagala myezi 9 n'olutalo lwa ssanya ebyo bw'obitya tojja kubuusa mwana mpozi onoogenda emulago n'otayiminga naye banakwata n'olwekyo basibo ne bannyabo nga mbasiibula mukulu lutamaguzi ensi tugigambye amazima gali nti ow'ekitiibwa Yoweri Kaguta Museveni bw'oba oyagala okumujja mu bukulembeze bino bye tulimu bino ssebo memba wa palamenti kozesa obwa memba wa palamenti kuzimba maanyi
abantu ambo bafuna bwa member parliament baloza bakoze eki batuse awali obuzibu bwafuna bwa kansala loza koze eki atuse bwafuna bwa chairman loza koze eki atuse nedda eyo ntandikwa ya kufuna manyi ga kufuna buli obuyinza bwe tutafuna buyinza mpulide bogera ku mailo wano njimanya olukwe rujja mailo landi bajja kujitwala omanye kirwanya ba palestine Sibu na kukuliza. Mama tuuliza kwa namba sibu. Ndiyo kuja honga kumagulizako kuma ya gala wambazi. Yange vye vyo. Sibu na ngeo mbaka na hivyo. Matondo mbaka na hivyo. Na hivyo msabile nye kwanga nungu mbini. Ni mwuzikiza yu. Ni mwuzi mbini wakibira. Kusomo za achimu dakika biri kwa sigari. Kwa mtu nuri dengaba baka papara. Katize njagara kweba za batuliza batini nyo. Mkuru ya tange busi ya weba lituliza. Yajja seka kone awe segali ene master mutabaza awe kibwa sebo nagambe yo musajja abajogoyo musimanyi tirimano yajjawo ade yasengula abe wabwe ne mukuru master ndebe kulo nowas akawe mbukiro ne mukuru lewe bamusuta nabalala mwena kati okusomoze bawe kuli ne banansi balabe ebirigenda maso babali mutulo muri mutulo oba mure bigenda maso mbada banga muliko ekatikira ave mengo erakatikiro ensonga ezibakwata ko muganyo zitunulire ensonga za bukulembeze ensonga za buyinza muli ku mengo wanu wetu ali nechagula nyisinganga muko mwali go byengana abana wakaba tamuwagira naye buli omwali eri Museveni atuwe Museveni atuwe federo dalulira agaluli abantu babalondanga mu Buganda okujja ku parliament nga bowagamba abo bagira kuleta federo obwe nnimi za kutukako bagamba ekyebiri wano buli omu abala birobye kakati obudde bwe mulimanya nti n'ekigambo ttaka kikulu ne mumanya n'ekigambo buyinza kikulu mwami Museveni kyatasobola kuzanyirako kobengo osula mu makage bwe buyinza kuba kimanyi bwe bubagagga wa zero obugagga bw'eggwanga bonna babututte olwaleero asala wonti ne Edi Mutwe ne bani bonna babakamba bakumire ekitalya olw'okuba bali bawagira kyagulanyi naye nga ye ali wali ne batabani be balya mugaati omanyi obuyinza gye babujja mu bwesigwa ekisinga okunnuma nga tumwina tosobola fe abantu ba wano mu Buganda paka bwe tulimanya nti obuyinza tuwetaaga mujjukire luli abamu Muteesa mwamuvaamu ne mugenda n'opeto obote mushimanyi abala ne mugamba mbushimanyi okugenda ne Beni amateeka ka Beni tetugasobole ne mugenda n'obote mu lutalo lweruweero mwagenda n'ono mukwano gwammwe ne bannammwe abajja bakutukidde obusaati ku mugongo olwaleero abatukaabya n'olwekyo kino kibagamba ng'omubaka wa paalamenti temunenyanga ababaka bammwe kubanga omubaka gwe bategeerera n'atuuka wali n'akyusa obwongo nzamma nenyaawo mwami Museveni mukulu evanize sebo kensembyayo kanu nkasaba ababaka ba paalamenti abava mu Buganda tuli bubi abasajja bajja batwepikidde ekyasooka kye basooka okwepikira kye mukulu Kakande kulaba Buganda bagijjawo batya era omulimu bagukoze pulogulaamu yabwe gye bayita 50 ya master plan tewakyaliwo tewaliwo kye batatuukiriza n'olwekyo sebo neyanziza nnyo omukisa guno gwompadde njagala kusaba ababaka bannange be tuva nabo mu Buganda etteeka erijja ery'okugyawo mailo landi eteeka ery'okubagira kuba wali eri mu paalamenti kati ne bwe tuteesa tulinga abamalebisa tujja kusigalangayo nga tuleeta kye bayita matter of national importance nga tuziteesa naye obudde bwaffe obusinga obudde ebitundu 8 ku buli 10 tugenda kubumaliranga mu byalo byaffe tuabe kiki ekyokkola nga tulobinga sebo neyanziza nnyo Ssaabasajja Kabaka wangaali Subscribe to Uganda Byogere tuli naawe.